Hey everyone, I wanted to take a moment to apologize for my recent comments about Noob supporters. Eri buli muntu yenna nandyagadde ntwala akakisakano mbetondere ku lwa comments zange oba ku lw'ebigambo byange bye nayogera eri ekibiina kya Noob n'abawagizi baakyo. Ebyo nno by'ebimu ku bigambo bye ŋŋenda okuba nga nkusensulira mu butongole bwabyo. Omwami VJ Junior abasinga bakakasizza nti eno handwriting ye. Finally, VJ Junior na incredible, ever challenged but never equaled. Avuddeyo mu butongole, mu buwandiike. Bwati omusajja watu ne yeetonda. Bano abaana ba Noob, kubeerani, kubeerani. Bwe basalawo kukuba, bakuba mpaka kuwulizaayo ate mpaka kuwulira bubi. Kwegamba bakuba mu ngeri ey'ekirekizare. Bino omwana wa Phoebe byayagalira ddala okuwulira. Akale, ngenda kuwa ensonga. Gude nafu wano tuzigusanga. Nza Viki, of course omkutu nsinzide ku Viki Exclusive. Yona jemu sinzide okubeera nga mtulaba. Okosako okubeera nga mtuuliriza. Mbeba ze mirimu yona jemu tusako engalo. Mu bitundu byonna eby'eggwanga Uganda. Subscribing ku mukutu. Osobola okubanga ofuna latest updates. Latest information. Amawulire tugakuwa nga gakagwawo. Aga gakasiddwa gokka n'agatayina bukaka. Tukuwa ensonga ne tukuwa n'engeri. Ne tunoonya n'engeri gye tuyinza okugawumbawumba. Ne gabanga gakutuukako nga tegasasamaza. Kakati munange siba luiseyo. Yes, okay, microphone testing check. Bosi bwate bwatero katandika. A check 1 2. Aina VJ Junior yengeri jatandika mbo sinema we. But I'm sorry, enange bade joke. Bade joke VJ Junior yengeri jatandika. Atandika atya sinema ze. Kambu zengeri je. Yes. Okay. Atuoleke de kiatule son na kuro aliro. Wairanga nagambi enti. Avam no watch. Befa saponsa linse kafiri mukaro. Songa Frank Antambi. Ye Eva ya veranga mze kizampo za bubuga. Wabanga tulina kuongoka notawa. So VJ Junior. Mza nyonga guze bali finally. Unakuro aliro. Afude baba ne tunda. Akaka sizanti ya manaba nupu. Bakuba. So tusaba musizinge fire lwakuba atera ku byengendo kugamba waliwo ke mbeera abannuupu gye baganye era gye bakyasaba mu handwriting ye VJ Junior the incredible page ye eri official agambye nti hey everyone, I wanted to take a moment to apologize for for my recent comments about Noob supporters nandyagadde okutwala omukisa guno bambi neetonde kulwa buli muntu yenna olwa comments zange naddala abawagizi b'ekibiina ki National Unity Platform. I realize now that my words were hateful and disrespectful and for that I'm truly sorry. Nzikiriza oba nkizudde nti ebigambo byange byakosa era birina abantu bye banyigiriza era n'olwekyo I'm truly sorry banange neetonze mu ddoboozi lya VJ Junior. As someone who value kindness and respect, I feel short of my own standards. Please know that my intention was not to offend or divide but to express my opinion. Banange, njagala mbategeeze. Ebigambo byali bitonotono na ye. Ebigendererwa byange. Tebyagendererwamu kulumya oba kuyuzaayuzaamu bantu bonna. Wabula eyo yali ndowooza yange. I understand that my words have consequences, and I promise to be more thoughtful and considerate in the future. Ebigambo bya nchitegera nti ebigambo byange consequences mu Luganda bichechi mu Luganda. Nchimanyi nti ebigambo byange birina che byavamu era ne promising oba ne subiza nze ngo omuntu nti omulundi omulala
njia kwege ndereza nganyo. Oba njia kuloza nganyo thoughtful. Njia kuloza nganyo nga sinateka munkola bigambe ebyo byenaba njogera mu kaseera akakolaki akanaddako in the future. Vijay Junior mu handwriting ye nayongera n'agamba, thank you for holding me accountable and for your continued support. I appreciate your love and encouragement. Accountable abadde atwebaza, thank you for holding me accountable. Kinyonyole nti ekyo okwebuvunaanyizibwa obwo obw'okumuvunaana. Abeebaza olw'okuba nti mwakutte kisajja kikulu kino embeera embeera. Thank you for holding me accountable. Mwebale kunkwata mu mbeera ya kisajja kikulu ku bino byonna bibadde binkolaki ebinvunaaniddwa, era mbeebaza olw'obuwagizi obwo bwe mumpadde entakera. I appreciate your love and encouragement. Encouragement chechi kwe kuwabulagana, eh? Yes. Okunzizaamu amaanyi n'okuwabulagana. So abeebaza Vijay Junior ye handwriting ye. Now bamutandikiddewo. Vijay Junior watukuba ng'abaana ba Noob. Twagala video. Twagala kutunyonyola. Internet ye inengeri gyenyuma. But all in all, bwe nawuliriza Frank Ntambi mu analysis gyakoze ku mukutu ogumu olunaku olw'ejjo, nakirealizinze nti buli muntu akola ensobi mu kwogera, but ensobi ezo sekiba kirungi kubanga okola ki ng'oziddingana. Ekisinza okuwaliriza Vijay Junior veyo yeetondere abawagizi ba Noob, bafuutu soja, bafuutu bigere, ensonga eri egi respect eri kampani ya Muno Watch. Because Vijay Junior tugenda mutunulya but alimu brands as a brand Vijay Junior, ate Vijay Junior as a brand erie ekitongole kya Muno Watch, and of which Muno Watch yemu ku company esingo kwa Vijay Junior ki sente ngaita mu sinema zakola ki zayogerera. Kawefube abadde already yatandise ku mutimbagano ng'abantu bali mu installinga application ya Muno Watch. So mu mbeera eyo kampani eya Muno Watch neyita brand eya Vijay Junior yetondera abaki abantu. Era Vijay Junior yasanze akaseera akazibu ak'okuba ng'awalirizibwa okuvaayo yetondera olunaku olw'eggulo ebyo byabadde mu hiase. So leero kiri confirmed mu handwriting ye nti omwami ye kennyini abeetondedde ng'abawagizi b'ekibiina ki National Unity Platform. Era Vijay Junior olwaleero yeetonze mu buwandiike, naye ate abo be yasobya bagamba watusobeza mu vidiyo, wasooka n'otusobeza mu firimu, kolayo ka firimu akapya ate nawo Vijay Junior yaguba gugwa kuba ku ka firimu kaba kagenda kutunda. Tukolereyo ka firimu nga kalimuko engeri ya bukacyere n'ebulumonde naye kati bukacyere n'ebulumonde okiwunzikire walala nga tokiwunzikidde mu bufutu soja bwaki bwa Noob ngawe wabuyita mu firimu eri aba Noob bagamba kye bakola ki kye baagala. Secondly, baagala Vijay Junior akole video nga video gye yavaayo n'ateeka ku mutimbagano gw'ogwa TikTok ng'abayisaamu eggaali nti buno bulumonde nti buno bukacyere era butiitiizi tebulina kye busobola kukola. Abaana baavumye Vijay Junior. Waliwo omu eyawandiise n'agamba nti Vijay Junior oba wayagala dda okusala omubiri tukakasa nti mu wiiki emu ogenda kubosa ze kirago kira asatu. Indeed, Vijay Junior abaana enkala kataji bamukalakaseemu bw'aba yaliwa kiro kikumi asazeeko ekkumi oba omunaana ebigambo bannange tebyewalika. Nze njagala mbabuulire, waliwo omwana akuvuma wano mu komenti n'otunula muno ogamba ero just comment mu comment, but as you walk ng'olina gy'olaga n'ojjukira comment eri gye wasomye omwana envuma gye yakuvumye, then you start realizing nti embwa yanvumye. So kati just imagine nga Vijay Junior waliwo yamukoledde video, waliwo yamukoledde post just ku Twitter, waliwo yamukoledde post ku Facebook, waliwo abamuliko ku TikTok, waliwo abamukoledde n'ezi live. Awo naona Vijay Junior nga bamushepingira mbivumo. But all in all, yavuddeyo n'abeebaza bwebaza olw'okuba nti ensonga eyo mwagitutte kisajja kikulu era ne mumuvunaana
olw'ensobi gye yakoze wakati mu kwogera. Era n'asuubiza nti omulundi oguddako gwonna waakusooka nga kulowooza nnyo ku bigambo by'anaaba afulumya nga tannaba kubifulumya. Eyo nno nsonga nkulu. That's why bagamba better think before, not better think, like think twice before you act. Soko lowooza ekintu oba onaatera okukyogera, soko osirike. Ddamu okirowoozeeko ogw'okumeka, ogw'okubi. Then w'okisanga nti tekiina bulabe bwonna eri abantu b'ogenda okyogereramu, then kipronouncing ensi ekole ki? Ekiwulire. So Vijay Junior tebadde first time ye, era Vijay Junior tubadde tumwetaaga. Amazima gabeewo. Vijay Junior ne mwali badde nga abantu kikumi mugamba boycotting bwe abantu 7 ku buli 10 baladde bagenda kudda mu luyimba lwa Bobi Wine. Olumanyi? Aino oluyimba olugamba nti abatanjagala badda mu kisenge ne bakola ki? Ne bampuliriza, ne bawuliriza ennyimba zange. So twali tusanze nga ffe abantu ba wansi bafutu soja bafutu bigere. Tetugenda yes, ne tuba tumanya oluzungu. Tetugenda kunyumirwa filimu za abazungu nga teziri translated because tunyuka tukoye tuli mu lutalo lwa kunoonyaki nsimbi. Then n'ekirala omwana yawandiise ka post no aina peji yaje jaishuli wetaga kunoonyezebwako kanoonye peji yaje jaishuli eyo mbabuulira omuyaye kye yagambye yenna agiddukanya naye nkitunulamu neŋŋamba nti naye ddala omuyaye ono ekimwogeza ekintu ekituufu bwe kiti kyaki kubanga kaakati oha yagambye olaba ne documentary gye mwezannyira mwa in fact ekintu kino musonange ka njogedde nga sisoose kulowooza yajaichuli yenna akozesa peji ye yayogedde ekintu kituufu naye kikyamu mu mbeera emuba muki. That's why ngambye ekyamwogeza ekintu ekituufu bwe kiti nga kikyamu kyekyaki. Yagambye nti olaba ne documentary gye mwezannyira mwamunoonya agibavuunulire kati olwo ezizannyibwa abazungu munaakola mutya. First of all documentary eya His Excellency the President Robert Kyagulanyi Ssentamu teyazannyibwa. Yali mu bikolwa. Bashagede? Yali documented. Ekintu ekiri documented kiba tekyazannyiddwa. Kibeera kyakoleddwa mu layini gye kyasangiddwamu nga tekyabadde ku script. Bwe tuba tutegedde bulungi era ne tutranslating amakulu g'ekigambo documentary. So kati gwe yawandiise akozesa peji ya jajaichuli wagambye nti documentary gye mwezannyira ekyo kyokka kyewataddemu ekyasse articles n'endala ki zonna. So yes, documentary teyatulema ku translating nga kugiza mu lulimi lwetutegeera lwa nsonga buli ekyateekebwa mu documentary eyo kyakolebwa mu lulimi Luganda, kyakolebwa mu lulimi Lusoga, kyakolebwa mu lulimi lw'Embalala, lulimi lwa Kyoli, lulimi lwa Wakitegeeza nti buli omu yatunula mu documentary n'ajjukira siini eyo we yabeererawo n'olunaku olwo lwonna n'alujjukira. Ekyo nno kiba kitegeeza nti omuntu oyo amaze okutranslating nga firimu eyo n'akola ki n'agiraba. Tho Vijay ayambako kujubisa. In fact omulimo gwa Vijay si kutranslatinga, kujubisa firimu. That's why Vijay Junior ICP Jingo ojja kuwuliriza firimu za Jingo nga Jingo talina firimu gye yali annyonnyodde kuva weetandikira mpaka weesembera nga nnyonnyola buli kigambo ekyogerwa. Because bwe tugamba translator buli kigambo ky'enfulumya wano kirina okuba nga kinnyonnyolwa mu lulimi oluki olulala. So bano abasinga ba Vijay baffe be tulina bajubisa abatwongera okutujubisiza firimu zino ne bazijajjatta then ne tuzaagala. Ndoza omugenzi yenna akozesa peji y'omugenzi nkuze, sorry, omulamu akozesa peji y'omugenzi muze. Then ebintu bingi awo ebyagenze mu maaso n'okuba nga binkyamula. Balaz of now Vijay Junior yeetonze ne bamusaba video agende ne ku TikTok ayogere nti bannange ABCD bla bla is a Vijay Junior the incredible netondera be nayise bakacyere bafutu bigere bafutu soja
muliba amaanyi era nze mu video nabadde nsaaga Justin kale mukusaaga kwange naseredemu oba ku lw'omulimu gwange nsazeewo nkoleki ndekewo enkolagana wakati wa mwen nange era ekifaananyi kyataddeyo nga apologizing obanga yeetonda kyekifaananyi kyeyeekubyako gye buyiseeko ba sometime back ne mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu oweekitiibwa president mu mbeera eyo so kati Vidya Junior mu mubanji okwetonda kwa vidiyo oba akome wano abaye Vidya Junior bw'oba wayogeredde mu vidiyo kyekikuleetera okwetonda mu handwriting abalala gye batakakasa nti yo how sure are you nti abantu bano bagenda kitrekinga serious nti obubaka buno tebwawandiikiddwa adimiyo omulala so they are not sure of this handwriting nti yo no they are not sure okay. That this handwriting is his obubaka we bwayita Junior wabayisa obubaka bwe bwayita wa mirundi ebiri mu firimu then ne mu katambi nekati bwobwo kakyere bwebwo olumonde Junior yeyogerera ebintu anti muntu omugamba anti febe yayita waabo anti kiri muli mulimu ba foot soldier mu video mu film gye yayogerera and one of those ba foot soldier then namana nateeka ko ba foot bigere ekyo tukiri ane kifuga ba foot ne ba foot soldier yakyogera ajoero tobuzabuza abantu film twagizanya babiri watujiddemu mwebiri tujiddemu hecho chimu neshala omu kuba futu kale bigere tugende ne bigere umaru chiseka lwachi ya gamba ba umaru na ako mao seka ti omuliyo tuku magwa chimu msajja yetonze umaru video ebadde mpamvu waliyo ba internet soldiers anyone that contributes his or her effort mu mu bintu ebinyigiriza abanna Uganda already abali mu struggle bafutu soja beba abana abagenda ne kyagulani abakubatia gasi futu soja bafutu soja bakugamba bali mu erika mulimu bafutu soja abatambula ne n'omukulembeze mulimu bafutu soja abaluwana nabo bakritiki abali ku mutimbagano mulimu bafutu soja abawa abatambula ne mwami Kyagulanyi amazzi data na chiyo nga basinziire ebweru oba mayumba gaabwe so kati Vidya Junior yabadde ayogedde bafutu bigere nga tategedde bugazi bwa olwedde yabadde akimanyi but teyasoose kukirowoozaako nga bwe yagambye that's why nkugambye nti bwaba wakiro kikumi yasaze kumi ate sina kindi mu wiiki endala ejja okuddamu okumuwa nayo oyo awa juni the incredi nze mukaseera kano mweraba nze mukaseera kano mweraba MTN ekituse ko Hajaru Nambiru live in concert Friday nga mwende August Serena Hotel e Kampala Hajaru Nambiru huyo Kusenda Hotel Rock Tanunga mwina August. Mwishoja atumia Hajaru Nambiru live in concert. VIP ya mtuwalo 15. Tukawa jigula kumomo ya mtuwalo 10. Hate meze ya milioni 3. Nyiga kamunye enye. Emo mkaga 5 kamunye enye 20 kadara. Oba downloading ya momo app. Wakule ticket kusente ntono. Nga 10 August. Colin Hotel mkono. Ticket ya shinjo mtuwalo kumu. Poa jigula ngo kosa momo. Jigula 15. VIP mtuwalo 3. Nga 15 August. Maria Frey Masaka. Shinze mtuwalo 2. Poa jigula ngo kosa momo ya mtuwalo kumu. VIP mtuwalo 5. Hate momo. Mtuwalo 3 nechitundu. Biteke kedwa keti events. MTN. Together, we're unstoppable.